Nse nnyo okubeerako ono nammwe olwaleero nga mumaliriza omusomo ogukwata ku nnono ya Buganda. Omusomo guno mukulu ddala era nsanyusa okulaba nti kirabika nti gujja kuvaamu ebibala ebirungi bingi nnyo. Kizzaamu amaanyi okumanya nti abakaka abakulu ab'olusolya baatandikawo enkola ey'okwekyaliranga mu bika byabwe. Kuwuliriza byebweru, kulowooza nti ebyammwe biri mabega, kugenda na bino bipya ne mulowooza nti ebyammwe si bya mulembe, ate munaagenda okwetegereza nga byebisuula bye bimulimu akantu bye muwambagatira temuli. Naye ng'era kivudde ku bataka baffe, tebafuddeyo okutuuza ntiiko za bika, tebayise bakibe kikwatako. Ng'era bw'owulidde omukyala bw'agambye nti abataka obuwangwa babugize batunze obutaka bwonna ne babumalawo. Kuba kati tufugwa bufugwa, obuyinza bwaffe bwonna buli mu muntu mu ntebe emu ya bwa pulezidenti, n'olwekyo n'ennono eteekwa okuyingiramu emitawaana.